Na Uganda alieyo twagala betubasubiza mubinyonyola abantu bonna bonna basobola okulwana kutuuka mweyo Uganda empya ate bana aba batuse mweyo Uganda empya twagala bamanye nti tulina betwabasuubiza era twagala babibanje kale no mutuyambe manifesto eyo ebune eri abakulembeze ba NUP mwena mwena ku mitendere egy'enjawulo tugenda kutandika kampeyini eno mwaruwa neno kampeyini tekoma mwaruwa oba mu Northern Uganda yokka twagala buli lunaku olwa kampeyini oba tutuuse gye muli oba tetunatuuka lubeere lunaku lwa kampeyini mwe bamuwada ab'ekyaddondo mwe basejirinnya ab'ekawempe abe emityane wa muganda agezake n'ebitundu ebirala byonna byonna mumekingeshwa buli lunaku lubeera lunaku lwa kampeyini bana abantu njaga tubatamye scientific campaign eno gye boogerako ekyo tusobola kikola fenna baganda bange tusobola kikola era tujja kukikola. It's Thursday.